Nkwebaza okwekuumira ku BBS Terefayina. Musajja wa Kabaka Birimoye Matovu. Munnabuddu, Munnakalungu. Nkwebaza, nkwebaza, webale, webale. Myaka 8 BBS Terefayina ng'eri mu mayengo g'ebyempuliziganya. Era naffe obweyamu bwaffe tetujjako wabbaweereza mu ngeri y'obuyiiya ate mu ngeri y'ekikugu. Ali ku BBS Terefayina olutindo ono lunnyunga ku nsonga nnyingi. Enkya ya leero lunnyunze kuba naffe aba Buru Cranes Communications. Nina omukulu wano ye Ali Kisekka era nga ye Head of SME and Homes. Bw'oyogera ku Buru Crane basangibwa wano Kololo Nyonyi Gardens. Abakulu wano basangibwa bali mu byampuliziganya naddala ku mikutu emitimbagano. Naye kati balina ekipya era kye njagala omubuuza kubanga nakiwulidde. Naye kasooka ababuuzeeko ate tulabe. Wewa, oli ku Terefayina buterefu? Yes. Abatulaba buterefu ku Terefayina ya Uganda. Amanya nze Ali Kisekka okuva mu Buru Crane Communications. Era nga ndi musanyufu nnyo okubeera wano mu studio okubatuusaako empeereza zaffe ez'enjawulo ze tulina. Buru Crane Communications nga bw'oyanjudde ssebo, yes, tuli kampuni ya tekinologiya n'empuliziganya era nga tulina bingi nnyo bye tutuusa ku bannayuganda mu layini ezo eza tekinologiya n'empuliziganya, nga mu byo tulina internet ne ebintu ebirala bingi nnyo okugeza nga IT Enterprise Solutions ne Mechanical and Electrical Solutions. Wow. N'olwekyo empereza zaffe tuzituusaako ku bantu n'ebitongole nga tuyita mu layini ez'essatu. Layini esooka ya internet. Internet eno mulimu ey'ewaka n'ey'oku mirimu ne IT Enterprise Solutions. Omwo mulimu solutions, enterprise solutions eziyamba okwongera ku efficiency y'ebitongole eby'enjawulo kugeza ebintu nga cyber security, physical security, enterprise resource planning systems n'ebirala bingi nnyo. Ate tulina ne mechanical and electrical solutions, omwo mulimu ebintu nga power backup solutions, mulimu heating, ventilation and air conditioning systems, mulimu plumbing systems, mulimu solar systems, mulimu facilities oba building management systems n'ebirala bingi nnyo. N'olwekyo tuyitibwa one stop center olw'okuba nti tukuwa kasavu kanyama. Kasavu kanyama. Yes. Murudde mu nsi ke y'emyaka emeka kati? Emyaka tuli mu myaka 8. Emyaka 8 nga Terefayina. Nga Terefayina kwa 2015 tuweereza. Wewaawo. Ate nga we are here to stay. Wewaawo. Nyina kye nawulidde. Yes. Ekiyitibwa audio visual communication. Ate ekyo mwakikutte mutya? Oh. Akunakawulidde. Akuwakawulidde. Bintu ebyo mbango byerera mpola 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 mpola. Kituufu nnyo. Olw'okuba tuli kampani ya teknolojia ICT. Yes. Tuli bayiiya nnyo. Omuzungu kyayita innovative. Ebbanga lye tumaze mu buweereza eri myaka 8 n'omusobyo, tubadde tubatuusako internet ekyasinze okubeera ennungi nga bwe tujja okujoogera ku maaso awo. Naffe wano Terefayina kwetuli bulungi. Buterevu. Kwetuli. Kati tukizudde along the way nti bakasitomazi baffe beetaaga ebintu ebirala bingi nnyo ebitambulira wamu ne internet. Ebimu ku byo ze audiovisual solutions. Bwe twogera ku audiovisual solutions, tutunuulira engeri gye tusobola okwessaamu tekinologiya okusobola okutumbula empuliziganya, okusobola okutumbula engeri gye tukolamu communication, okusobola okutumbula engeri gye tukolamu presentations, okusobola okutumbula engeri gye tukolamu entertainment experiences. Nabwekyo tukozesa tekinologiya okusobola okutumbula amaloboozi n'ebifaananyi. Awo nno presentations zaffe zibeere nga zirimu engaging ne audiences zaffe ez'enjawulo. Esebo. So audio visual tukozesa tekinologiya okusobola okutumbula ebintu ebyo bibiri. Audio ge maloboozi, yes, visuals by'ebifaananyi. Oba video. Oba video. E. Nabwekyo systems zetukozesa oba zetutuusaako bakasitomazi baffe mu layini eyo. Mubeeramu era ebintu ebyo bisatu. Mubeeramu sound systems. Yes. Mubeeramu video systems oba visual systems. Mubeeramu ne software ez'enjawulo ezisobola okukola
solution yeyo nebanga ya mugundu kakati tulina solutions zetuwa ebitongole ebyenjawulo oba sectors ezenjawulo tulina solutions eza hotels mu audiovisual okugeza nga conference solutions yes oli mu conference abantu baze mu conference bakoze saachi presenter wabwa presenting akichicha akozesa awono tuine ebintu nga projectors tuine ebintu nga public address systems tuina ebintu nga interactive TV screens oba monitors tuina solutions za boardrooms bwoli mu boardroom tudem boardroom meeting ekwajja presenter oba abali mu boardroom bawulizganya batya tuina microphones oba mizindalo nga gyakolebanga gya boardroom solutions tulina monitors oba TV screens oba projectors nga za boardroom kwa gamba tulina ebintu bingi nyebisa bolo kutumbula engeri gye tulizganyamu nengeri ono aba awulira audience yes audience asobola kuberanga asobola okufuna bulungi communication oba information gye tumutusaako mungeri ngeri engaging mungeri ngeri interactive atengere enyuma atenga bisoboka tulina solutions za masomero mu audiovisual. Eh, dubwe twai tusoma fe miaka jaffe twasomeranga ku blackboards. Nawe. Wali kalungu. Inali kalungu mulaula. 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 Nga tukona ne bisiriza na malagala. Ne tusigo lwa. Eh, tusobola okuduga. Okuduga lwa bulungi, ennoni enoge bulungi. Ennoni enoge. Kakati ya otugenze tuvaawo. Tukizudde nti kati omwana wa leero kusobola okutegeera obulungi ku mulembe guno ogwa digital nga bwegufaanana. Abaana kati omwana wonwe simu olwaleero agitaganjula bulungi. Bulungi nnyo. N'agenda ku kyaba ayagadde. Ttabu bazi tusaba. Ttabu bazi basaba. Kati ffe kye tukola mu masomero tuteekayo kye tuyite eziyitibwa interactive boards. Kugamba eya screen. Ejjawo okureplacinga blackboard zineza feza ezetta. Kati interactive boards ezo zisobola okuplayinga amaloboozi n'ebifaananyi. Bw'oba osomesa omwana olwaliro oba klasi webanga ekwajja, abaana basobola okusoma nga kye basoma bakirabako mu bigambo mu maloboozi ne mu videos. Nti bw'oba osomesa for example kangamba osomesa ku An insect. Yes. Ne bagikuletera wali yennyini mu bifaananyi nga bya 3D nga bya HD. Yes. Kugamba omwana n'aba nga asobola okugoberera bulungi, omusomesa byaba asomesa nga ba learners bano abayizi be bagoberera bulungi era nga babitegeera awo wennyini. Si kuba bukubi nti ekikola Apex. Apex. Aha, si. Kwamba kibe nga kitegeerekeka. Ate nga kinyuma. Nga kinyuma. Kati ezo screens bwe zityo zisobola zirina ne capacity esobola okutereka oba okusitowaringa byonna ebiba bisomeddwa. Enkya bwe tukomawo okukola revision, tunyiga bunyizi pule. What do we say, children? Aha. Nga bikomawo. Nga bana baddamu nga balaba akatambi ako. N'enkya, ne luli. Screens ezo. Zonna ziri mu blue. Crane communications. Tuyina ebya health sector. Ebyobulamu. Amalwaliro. Amalwaliro geetaaga ki olwaliro? Tulina kyetuyita nurse call system. Omulwadde ali mu ICU. Awuliziganya ate ne bannansi. Awuliziganya ate ne gundi. Anyiga kugamba tusobola okukola nurse call system ng'omulwadde ayina akade kanyiga oba ka button kanyiga. Ali mu kisenge ekiddako. N'amanya nti ono ayina obwetaavu. Aha. Tira akaddako kanyize obwetaavu bweyetaaga. Bwakino si bwakiri. Ate nga sika amagezi mangi. Kasita abanga asobola okusesetula omukono. Ayinza n'okuba nga mujjanja bya muli okumpi. Kanyizaako. Kati yetaaga kino. Wina sound ez'enjawulo. Sound ne kale ez'enjawulo. Ezo zonna biyigwa mu audio visual. Waliwo kye bayita crew management system. Olwaliro ebitongole bingi biba n'empeereza. Biyina ba customers bangi, traffic ey'abantu. Bw'oyingira mu kitongole kangeza oyingidde mu ddwaliro. Oba mu bank, oba mu pharmacy. Omanya otya nti gwaddako mu layini. Olwaliro waliwo gye nayingira eyo nga. Nyina gye nayingira ewandege. Kadde ne kavuga. Ne bagamba nti kakati. Namba mukaaga. Genda ku counter namba 10. Ezo systems fetu zizimba. Blue crane. Isemo. Era tukubiriza abantu bonna abalina abali mu service industry okutweyunira tusobole okubawa otuusaako empeereza. Buliwo n'ekiriiro ky'emmere kyemmanyi.
ekiriro kyemmere kunyiga bunyizoti weita na jamaa nebakola ko kwitwe sina jamaa kitinga kantu kale okali simpo buterevu kali simpo najja kakati mukuru kiseka yesebo tukoyesa nyo amasimu kitufu nteka teka yije mulina mu maka nosanga maka galimu abantu nga munana Nyinga buli omwali biza agula data hate data mpedde ko naku besimu gundi ntera ko airtime jala data abo package yebetya mumaka hey, mumaka au katugenze mu internet eh hey, mu internet ikoje mwaso kero je mu nokugu aha kati mu internet okifananyo kisize bulungi nnyo tuina internet ye waka packages za waka kati ye waka tuina che tuli che tuita fiber to the home fiber to the home FTTH yes Fiber to the home oyo ogambye nti osobola okubeera waka mulimu abantu maybe basatu bana batano 10 buli omayi ne simu omulala na laptop ne TV nayo ekozesa wifi tuina packages ez'enjawulo atenga ekirungi packages ezo zonna ziri unlimited kye tuyita unlimited kwekuba nti internet ne bw'ogikozesa otya tegenda kuggwako Ate tevi konti mayengo gabuzi. Cha winyimiri dao. Nti katika nyinga. Na internet yo eri unlimited ate tevi na volume cap. Chetu ya volume cap kwa kubanti. Bwenkuguza bwenkuwa internet. Kugamba nti kuguziza GB 10 bwezi gwako speed zonga zikendeera. Fetugamba nti tukuwa true unlimited. Tekuba ko volume cap weyo. Nolwecho abe waka. Twaba tusiza kwa fiber to the home internet. Eri mu bitundu bya Uganda bya Kampala Mukono Entebbe Wakiso. Yes. Ne bitundu ebirala byonna bya Uganda. Tubasobola okuba wa internet ya feyo ne mujikozesa ku 13 jokka. Ne sento zogera. Bategere nti sinti si ya bei nyo. Si ya bei 13. 13 jokka buli mwezi. Buli mwezi. Nga wefunira. Gati tukozesa obutebalira. Obutebalira. Awatali kwela likirya nti kacho yokagenze ku YouTube, yokagenze ku Netflix. Faba sega dete tugenda kuva. Wenoze ku TikTok oyi alia data. Alia data. Oyo kagenze ku Zoom. Mwemugira muva ko lyayo. Mwena musobola koze sewaka kati je 13 jikuwa package ya kitibwa 10 Mbps. Ni package ya feso ke bwapo. 10 megabytes per second. Zezo speed zof ne waka. Mwenene musobola kwesa internet ngata wali kwela likirya nti kakati ngenda fa notification data agenda kugwako. Nolwechi abe waka. Tubaletede package yezo ezenja wolo 10 Mbps package yesoke bwako eri unlimited atenga ekwesa technology wa ayitibwa owa fiber to the home kitegeza nti fiber eba cable meaning nti obage osobola noku upgrading nofuna packages endala 20 Mbps 30 Mbps paku 100 Mbps aliyedi wa kalungu eri vira maria chamuliwa ebya bisobola abisobolira dala bulungi kitagisa chamakaga ina kuba muji Maka gaina kubeira mugwe nebiyo kodesa kukusa internet. Fe, kasto tutegeza nti... Mwamba masanyalaze? Iyo, weta gama masanyalaze. Ate kusola. Bobato ina masanyalaze chilunji ne sola tumulina. Tibinyo nyo. Kubaka tini, kakantu kwa suno nyako, kagajeti katuteka ye waka, nekakuwa wifi mu nyumba. Niwebele oli kalungu, unizo kwele kina tihai ne wafe bitu waka yonu wali yonu netu waka. Wafe na titeri wansi. Na teta tutuka yosebo. Msanyaze goje gali. Tuina coverage mu Uganda yonu. Na border to border. Uwebole mwa nomu Uganda Central, uwebole oli wansi, mambuka. Anywhere, tukutegeza anti internet ya fe. Tusobola kujikutuusaako mu bitundu bya Uganda byonna okutwaliza wa mutewera likirira. Kifana ekyenda byendabye nga kya masaji. Ekirungi. Ekyo. No ezo kati bali balagati agundi smart TV set box. So smart TV erogira abantu kuliko applications ez'enjawulo. Osobola okunyiga n'ogamba kati njagala kulaba kino, njagala kulaba kino, njagala kola kino. Ate kano kakutte kano. Akalika kalongoti wansuwa. Ako ka device kafe ka digital signage. Digital signage ya tusobola okujja ku kangeze. Tuse ku reception yo. Yes. Ku reception kuba abasinga batayako TV. Na TV era gachi. Iraga bifana nyiki. Kuli yako mipira, kubeda kwa bichi. Ne tusobola okujja. Solo bichi. Ne tu customizinga TV yeyo. Eri ku reception. Ku hotel. Iwali indirwa. Wali indi lwa wuna. Abe ntebe ya poti tibi ntubino tibabi manye. Orede ya sivavation of the customer wafi. Tuwamu wakula solution zengezi. Andi lindako. Mwe mkola ku ntebe ya poti? No kusinga hu. Singa na buwentani kukumenye ba customer ziba fewa nabitu kubetua. Tuisitusa wolo kusula hu. Netutuprogo na tujidamu enkele. Na yenga chengeza kukutegeza nti. Buwentua kureception yo. Oba dualido, oba hotel, anything. Oba restaurant. Yes. Digital signage kuyamba ko
okustomizinga TV yo ni tubanga ebintu ebibeerako byebyo weetaaga ba customers bono abali awalindirwa ku reception basobola okulaba bikibye bye mukola mina branches ezenjawulo zisangibwawa mulina special menu ya leero egabaki mulina emiwendo egyenjawulo gye gifaanagana gitya kugamba omuntu abeere ku TV nga tera gabulazi filimu za bisolo zokka naye nga tusobola ero kugikola naye bange ekiraga naye nga ate sex part yemu ekulagana ekikulagana sawa exactly kyetutandikira signage ekyo ku BBS TFI na koli Brooklyn Communications basangibwa no Kololo Nyonyi Gardens basangibwa ebyo nabyo byamwe oyo sola naye waffe tumukola kati yo yali ludda oyo sola tumutusa akawe era mu Uganda yonna kisinzira ku bugazi bo n'obwetaavu kibo babwetaaze tulina project zinajyo ze tukola twakola project okuza ne Mild May Entebbe Road dawo ne tuba wa solar system kugamba mu sola tusobola kuyambako kuwa hybrid solution n'osobola okusavinga ku masanyalaze go kwesa aga bulijjo aga grid ya umeme ate mu motoka tuina tracking devices over fleet management system tusobola kukolera fleet management system n'osobola okuba nti osobola okutracking emmotoka zo weziba ziraze wonna osobola okumaneginga enywa y'amafuta n'ebifaanagana ng'ebyo kaakati mbuzi era mwe muyinza okunkolera kati ndi wano abaana natita ku farm bakola abazimba bakola ki nga nzimbira biro wano ku simu buterevu mwe mubikole ebyo ffe tukola CCTV cameras ezo tujya tuziteekayo ewuwo ate nga CCTV ezo tusobola okuziyongera ku intaneti gye tukuwa noba nga wano ku simu yo oba wona obeerole ng'olaba buterevu ekigenda maaso nateta bulungi ate nabo batulina amasanyalaze CCTV ezo tusobola okuzikubeerako kasola era akasobola okupoweringa CCTV ezo nga buli kimu nkira bulungi kinsoba kino gambye tuyitibwa one stop center n'ekiro kamera ziba ziraba n'omusoto oguyise mu compound sobola okugulaba n'ebikere ebibuuka tusobola n'okuba kamera nga esobola n'okufuna eddoboozi byebayogeredde ewange ne bwaba musezi kiro mba mulaba bulungi nebyabayogere ebyo byonna tubirina kuba tuli bagazi nnyo weewaawo nyinake neerabidde obudde butambula ebyo byonna mbiraba byakikugu nabawali n'ebyuma oba bya gas ebizikiza omuliro firefighting naye tumulina firefighting equipment oba fire suppression equipment zonna tuzirina tulina bingi nnyo nga bwe nakugambye nti obuweereza tubuweereza mu ngeri ssatu internet enterprise solutions ne mechanical and electrical kakati mudakiika emu nyinza okubanyira kye neerabidde ensonga za Brooklyn Communications ensonga zoogere oba nyina kimpu bye kisikubuuziza ngoyagala bannayuganda olwagala kitegeera bingi nyo byebatambuzangenda kuzibawa okwongera okutegeeza bannayuganda nti intaneti gye tubatuusaako tulina packages ez'enjawulo ezaabo abeegitaga intaneti eyeewaka tuina packages za internet gye musobola okukozesa ku mirimu omulimu ne wegobera mutono office nga ntono gye tuyita SME ate tuina ne packages nga ziri specially designed eri bannaffe ab'ebitongole ebinene gye tuyita big corporate organizations so tuina internet eza buli muntu ate nga internet yaffe eyo ejja mu nsawo yo ate nga ekisinga okubeera ekikulu nti tukozesa technology y'ekika ekya waggulu okuba tusako internet eyo ate nga tutwala omutawaana okufuba okutegeera naddala kati mu bitongole offices tutwala omutawaana okutegeera kiki kye weetaaga ne tusobola okuwa package nga yeeyo yennyini egenda okujja mu bwetaavu bwo oba internet ezo ze namba z'essimu okuzibasomera eri 0200 306 200 eyo ye namba y'essimu bw'ogikuba ko oba otufunye yeeyo endala eya WhatsApp eri 0786 309 465 bw'otuwaka WhatsApp era tukutuusako obuweereza bwaffe ne ku internet kwetuli omutimbagano tuli ku kibanja www.bcc.co.ug n'emikutu gya social media LinkedIn Brooklyn Uganda. Brooklyn Uganda. Ngo tufuna bulungi. Wewaa. Yes sir. Kali nsaba osibule. Ngamaliriza tuina studio. Kololo eraga audio visual solutions zeyo zembadde nkulaga. Olinajja nazirabirako namanya nti kino kye badayogerako na kino tukirina. So mbakubiriza mwenna bana Uganda abatulaba
okweyunira empereza zaffe ez'enjawulo nga bwe tuzirambise. Amina. Yes. Awo sisuseo ensonga za Brooklyn Communications nungi naffe wano ku BBS Telefina wambagwe internet maridadi ddala tubeekwate kube namba za simu ezo nga bw'oziraba kaakano sikube ekifaananyi bwoti onaokubeddako naye ng'ozirina. Kwagaliza akaseera akalungi kankomewo Ssaabasajja Kabaka wangale.